Samu asimwe ow'emyaka 33 omutuuze ku kyalo lw'Encwera Nkoma Katalyebwa towncouncil mu disitulikiti y'e Kamwenge yeesuddemu akamba yaaya olunaku lw'eggulo ku ssaawa nga 2 ez'ekiro n'alumba famire ya kojjaawe Dennis Tulyaheebwa mita nga 10 okuva mu maka ge n'atemula mukyala we n'abaana 3. Abattiddwa bategeerekese nga be ba Gladys Tulyaheebwa ow'emyaka 42 Anita Nwamanya myaka 18 ono nga yamaliriza siniya y'okuna omwaka oguwedde Honest Atusasira ow'emyaka 9 ne Suzan Ainamani myaka 16 ono nga yafiiridde mu kkubo ng'atwalibwa mu ddwaliro oluvannyuma lw'ebijambiya ebyamutemeddwa okusinziira ku batuuze abadduukiridde enduulu omutemu ono nga tannatta bantu bano yasoose kkasuka bweru omwana omuto w'omwaka ogumu olwo n'atemaatema abalala nga byawulidde abadduukirize neyeggalira mu nju ng'akutta ejjambiya 2 nga bw'atiisatiisa okutta yenna amweŋŋanga wano abatuuze kwe kumenya ennyumba basobole okumukwata wabula n'avumbagira omu ku baasoose mu nju ng'agezaako okumutuusaako obulabe olwo abantu nabo kwe kumujjambula mu bwensi ntubasa kugira ki ag'okubawe abiraliire karungu ari kwenda kutema buryo omwe wena hatenje kutuhereze kujya mushenyeraho yarangwa ibintu bya musingamani habire nashohorera abatakani bagira ki akwata kwatina naho no mutako omwe yamutera minoga hanuya nitukenera kimwe bikorwa nk'ibi byo kutwareberagira mu ngaro n'ibikorwa bimunonga umuntu nangwa nayo kutekateka ngo uri umuntu nakora kubi zo mbamateka zo mbanyadini bamwite mugambe nawe umuntu no bakuba kushobize no gukoboye n'imparana nawe tugira kusasira batahi bito amazima garwo sa mutazire mu kantu ko kusasira kandi tituri kumanya ikirugire yese maka Dennis Tulyaheebwa abadde tali waka enjege no yabereddewo ategezeza nga bwe yasobeddwa oluvannyuma lw'okufuna amawulire g'okufa kw'abantu be nga battibwa mutabani we gwagambye nti abadde tali nampalana naye okuba mentara kisuubira mbenda muhamagezi ampagani konke kintu ekyakozire taliho shungu mukama musasiri kandi asasiri n'abantu banje n'umwana wanjye aranyeta nyina rumi ndazagwa na nyina konke cyakozire yesibire mweko anyitira abana siniyafa siniyasiri andi akajorojo abatuuze betusanzeewo obuzibu obutadde kuba na ddiini abasabira abantu ku byalo nga balimbalimba abantu nti waliwo abaloga bano basabye gavumenti eteekewo etteeka ku basabi bano abavuddeko enjege eno twansaba gavumenti abashabi babiri abashabi ebyona nibiretwa abashabi abashabi ko ari kwija hano agamba ati uri kwenda kukwita ni nanka hano nabakaza bari barwaniraho mu katare bagamba ngo nanka ni wari kuroga bije batere bitome police niyo baramwi so abantu aba kushabira abantu nanimba shaba washabira umuntu yinkese uyo wakireba wakira ngo tatakigamba konka hati kwasigara tujyo mwirima tutari kumanya ishu yeye kureba ngo ekayona jimazireho Polisi mu bitundu bya Lwenzori ng'eyita mwogezi wayo Vincent Tresge ekakasizza ettemu lino wabula n'evumirira okutwalira amateeka mu ngalo kyegambye nti kibuza obujulizi ku misango tukivumirira nnyo nti nobotta omuntu ate abaakoze gye bayita mob action oba mob justice abasse abantu n'okutta tebaamaze kizibu ate ekizibu kyeyongedde ku kirala Polisi emirambo gyonna etaano yagitutte ku ddwaliro lya Lwamwanja Health Center 4 okwongera okwekebejjebwa oluvannyuma n'egizzaayo okuziikibwa David Bukenya, NTV Akawungeezi.